umanuni nari rubuto banyera kawala nebangamba nti umanuni ngali ngatateredde mu rubuto naye ngali ngatateredde kati nisoka ne ngenda nebangamba sikani yawe kawala okumpi ngende bankebera nebankebera nebangamba umwana ati tulaba mikono na maguru nemala nevao nebantwala mudwalire edini era nga kyekimu nebangamba omwana atuuse nebantwala eyo emikono genazalire w'omukadde w'omukadde mukaddaani abeddwaliro bagamba tozaalira wano ewaffe bangamba tebajja kunsala ewamwewa Masajja. Masajja bagamba tebajja kusala. Bajja okundaba. Basenga abantu. Nebangamba omwana byali biwanvu. Mbono ki? Omwana tebagenda kola ki? Sigenda sisobola musingi. Bajja kunsala. Basenga baba mukebera basawo. Abasawo be bangamba. Abasawo be bagamba. Ngoto tebina bakunuma. Kati we bangamba ajja kudda lunaku eruti. Asenga ne bangamba alo senga wange. Yangamba tomu kola ki? Tomutwala eyo. Bajja kusala. Ate ng'okyali mwana muto. Ne bantwala emikono. Emikono ewaani? Emikono eyo waliyo omukadde azaalisa. Omukadde gye yanzaalisa. Omukadde wali omumanyi? Sengange yali amumanyi. N'akutwala eyo? Ng'abasawo bo nga bagaanye? Abasawo baali tebagaanye. Naye bwe baŋŋambye eby'okunnongoosa senga wange n'aŋŋamba abantu bajja kunnongoosa. Senga agamba nti affe abaffe tetubalongoosa kankutwale ew'omusawo. N'akutwala eyo oyo omukyala ng'alina eddwaliro talina ddwaliro? Yali azaalisa buzaalisa bana abakazi abazaalisa ab'okukyalo nemutwala eyo nemalayo wiikisi bbiri nenjoka nzaala ye teyakusala busazi yani ndoluto nelunuma kubanga enwali terunaba kunnuma mulago nenzaala erira eyo wamuzaala tanetuuka wamuzaala atuuse atuuse bannange kati omwana ono yaani naluja Dirisa wandiga naluja ogamba otya oli bulungi alina emyaka emeka omukulu mukaaga alina emyaka mukaaga kituufu ki ekyabaawo sooka onnyonnyola abantu what happened nze simanyi kyabeerawo naye bwe nali olubuto nalwala nnyo nnyo nimbeera nga mbulidinga n'obulidinga nebaŋŋamba malaria nebagamba musujja nebajjanjaba nekirekeraawo naye nga nalwala nnyo paka enazaalira nga mbeera mulwadde biseera kati omwana olumala omuzaala ki ekyaddawo walaba ki musawo oyo omukadde naŋŋamba mutwalirewo emulago ate emulago olwedde baali bamumanyi nimutwala emulago bamukebere byonna otyo otuuka emulago nebamukebera nti yali tassa bulungi nebasooka nebamukebera awo nebamuteekako okusigeni olwokumakyago kubanga namuzaala saawa bbiri nekubeera senga wange n'omwami wange yatusangayo wa mu ddwaliro n'atukubira nemugamba tusangeyo emulago nemulamu wange omulala mulamu juli otyo omulago ki ekyaddako awo netubeerayo ebbanga nga tuli eyo nga bamujjanjaba bamukebera kati baabasawo b'emulago bagamba omwana alina buzibu ki bakunnyonnyola bagamba ki bagamba muno yakutuka muno amagumba ge ga butundutundu kati baali bamanyi nti no bajja gaggula nebasuka nebatwala mu kulabu fuutwe balowooza nti oba banaaga naye bamukeba nebagamba ono tasobola
ninga tasobola tasobola kola chi ebamu atasobola ko kola chi tebasobola muyo ngambu gatere ne bamugamba yakola we bati ne batujanja wabo ne bamwe dagala ntuvayo ndale tuddayo kwa twetalanganye mu dwaliro nga abata sabulunji kame tugena ne katalema banga itasobola kutula kati omwana ono chicha taina taina maguru taina mikono taina chicha taina bulichimula ba aina na maguru okay baga maguru tegaina manyi kitegeza tayavula tayavula ai akola we bat aina ingilije setula muku dawali ngolabi banga lyone kitegeza omwana ono abadde bwati ngolabi no omwana tata omwana yo wali Wali na yeye kwa taliwa. Wadi otegezaje? Ji agenda kokola. Oh, alikucheyo. Yeye abitegera nga bituse obino. Twabira naye paka. Teyaduka. Teyaduka. Kati oinayo kubanda abalala oba yono mwana wa asoka. Asoka. Nadda comments no. Bali abalabali okay? So, baganda bange nsonga wezityo weziri abantu ku ground babera we batyo mama ono in fact te yanjude na kwe yanjula soka we yanjule ababulira amanyago neto kabanyo kijja kugwa olide ntokaba kijja kugwa tokaba mkwano okay Katinze kindeese wano bangambye omwana ono yeetaaga akagaali. Waliwo omusajja ayansindikidde ekifaananyi ali oba Dubai eyo. Nangamba Faruko omwana omukyalo oyo alina obuzibu yeetaaga akagaali. Omwana ono talina kagaali? Talina. Kati mubadde mumukola mutya? Naye kina kye tumusitula ne kye tumutambulizaako oba kano. Kaliwa, kabalage. Kachikana. Katebe. Kano katebe. Katikano kawa data ambuliramu. Kawa kembade mumusituliramu. Kuba yangambe omwana taina gundi ningamba kantuke ku ground. Ndabe ochitegeera. Kuba abamwa enje okujiroti naye nga akola ki? Alimba ochitegeera. So njagala nkuwa akagaali omwana ono oba obakana abakolera eno mu ghetto gye muli simanyi kana kolera kajja tukolera se kajja tukolera oketa agatoketa nketa eh nketa ando enzo kuba toketa aga mama eh nketa aganyo sibo oketa akagali kaka no njagala nkakuwe okasumulule omwana ono akolechi yenalujja wandiga mwana nge ndi wandiga abira mwanyi nazi Wandiga. Eh, bambi. Tata wewe dira ndiga. Tata wewe yani. Mami chingi Dennis. Mami chingi Dennis tukutumiddeko. Wewe bale butaduka kuvunanyizibwa munnange. Abakyala ngabano babadduka ko. Kati wobate wadduka nobeerawo mu mbeera eno. Wewe bale nnyo. Wewe bale liddala. Osege omukyala jali ali eno sefu ali ku ground alabirira abaana. Akolera wa Mami wako lile. Dubai. Ali Dubai? Hei. Dubai chikuwasa ganye na ingo manyo mchala jari eno. Tuwenye wako mlilo. Noduka. Chitegele. Mchala wali kugula hondi. Achapa. Akola gana. Okula mini mchimama. Zendi msomesa. Wali ticha. Kati umwana ni ambuwe. Ogena na yeku mulimu mkoloti. Waluwa veda na endo zo mulaba. Wali mchala guenda bie. Muganda o mukozi katulinga baluganda naye ali happy yabera hapa ngambi ya kagali kamukolera era chechimunze nkagadde ngamba yomuchara no ngali yali happy nyu so ojiregezo no mwana full time job gubera mulimu mulamba kumubeerako ali atalia ali ayenyesa akola buchimayogera ayogera yenyesa alia. Naita soma. Asoma.
Asoma? Asomerawa. Asomereyo. Bamutwala. Ani amutwala kusomero no mchala. Omchala no yamutwala kusomero. Bambi. Naluja. How are you? You fine? Panaga manyi no luzungu tufunde. Kitegeeza omchala ategeera bulungi. Taina buzibu. Buzibu challenges sizalina ngaye. Zaina, and Catetu Chafin and new challenges. Gada, Casablon, Jotolubaluzing, Nakati. First, Catacumus to la Genda way under a weight. Yoka Yoka. Nanga Yum Chara, Aliso Babulunji. Yeah, I take it of Lunji. Catinagan in Gambi, Kankuaka Garican, or Chijemu and Jauro. Akendeze ku entambula ze zijiremu ziterereteremu chiri fine so wale omchala aliye UK amina wale omchala aliye yangambye ba abantu wali mbweta bawo bugali obo babere ku ground nga bakola chi beyagala ndoza kagali kyanka kwase muna muvugira muko nga muntu ala kusomero bintu ngebyo abere naye nga yeyagala yagala mpola mpola Amina. Teka na kagari. Sabu tuweanzi. Haa, tofu kamira. Tofu kamira mbitomi. Unai keka na kagari kemba denjagala. Mkuletele. Banago, webali nyo, webali dala sebo. Webali nyo. Nze siri sebo. Just in the justice. Haa, sagala. Sagala. Tata wagenera kusanyuka nyuba. At Bambi. Kana mkuleta? Sebo kajamu. Soko venga avuga mulabe. Oba checho. Tudama so tudama rega. Checho? Kana mkolela? Nyo. Eh? Nyo sebo. Omukulu. Omrabye. Omukulu ye yagala. Katuchusa amua no? Kansubira nti? Kana mkolela mkwana. Kajja mkolela nyo. Njagala. Nelis. Naluja. Chiri chitia. Chiri sanyuka mu. Chiri okay. Aye. Yeah, sanyu sedda. So, mama jangu wano. Aso kaje agamba atya jangu wano mami imirira wano ogamba otya bale nze ngamba tweyanziza bannaye kuba Denise namusitula ko nga tugenda kusomero nga mpulira nakuba nenga musitula okay batomerera akagali ne mpulira nga mfa katunongo bo musajje emisi ani akatomera omusajje we motoka bambi sengi natumerera akagali ne mpulira obusungu nga bunzita Nevando panego akundo pewono. Namugamba nayombye nnyo olwakagaali. Nebaneze ensanyuse nnyo baneetwe yanziza anko. Amina. Mutufu tweyanziza mukama kutuwera omukisa. Thank you so much. Wabale kuki. Zebanene yanziza. Oh, Denise. Ofunya akagaali. Kana kuvuga tutwale ku chachi. Banange. Gwani mama. Nze namukisa Jackie. Namukisa Jackie. Gwamulabirira. Nze mulabirira. Bambi. Mulabirira nga njagala. Webale nnyo webalire ddala. Kane mba njagala. Kubanga ne mukama wange mpisa bulungi. Mukama wako mpisa bulungi? Bulungi nnyo. Bambi. Ate mwagala nnyo. Akagali kana mukolera omukyala? Baneefe twamazeeko dda kuba baneye tweyanziza. Tweyanziza nnyo bannange tweyanzeege. Bambi. Tweyanziza ekisa. Mukama abatuweera omukisa. Amina. Ale nze ndi musajja. Mama jangu naawe. Ogambo otya? Baneiba wonna we bali. Mama tokaaba. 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 Akagaali twagala naluja yekole ki? Yevuge muko. Yeyagale muko. Mama ogambo otya? Jangu wano. Sani yelikalia. Denise, how are you? Denise omumanyi? Mumani Munanga Musuku and the Musanga. Bambi. Ngalaba wali yebowa ati otamdogo ba machangu ba mvuge mba mpale wali wayagala okay alhamdulillah so kati amaze banangera amaze Denise yamaze amaze amaze amina banaye mwe bali nyo mwe bali ddala